Polisi mu Kampala n'emiriraano eri ku muyigo ewenja ababooda booda abatemu abakakanye ku munnaabwe ne bamutta nga bakayanira omusaabaze. Omusasi waffe Dennis Katoluwanda ga akatuwa ebisingawo. Kino kidiridde abagoba ba booda booda abavugira ku kisenyi 2 owino main gate okutabukira munnaabwe tanategereka mannya eyabadde avuga pikipiki UET 8848 kasaze H ne bamukuba ebikonde era munnaabwe yamanyiddwa ke lya mukiga kigambibwa nti yamukubye ekikonde ekyamugye mu bulamu bw'ensi eno nga bagamba nti ono abadde Lubyanza nga talina stage waavugira oluvannyuma ebyo byonna byonna omugenzi atinategereka mannya omubiri gwe gwajiddwa ne gutwalibwa mu ddwaliro ekkulu Mulago okwekebejjibwa nga n'okutuusa essaawa kati gukyakuumibwa mu ggwanika ly'e Mulago. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirwano Luke Wesigire mu kwogerako eri bannamawulire nkyaleero ategeeza nti ebikolwa eby'obutemu ebitandise okweyolekera mbago ba booda booda biina okulwanyisibwa era n'agamba nti abo bonna abeenyigidde mu kikolwa ekyo bagenda kukangavulwa mu mbuga z'amateeka babeere ekyokulabirako eri abalala abasukkiridde okutwalira amateeka mu ngalo. Oluvannyuma lw'okuba nti no yapakinze ku stage ey'omu kisenyi owino main gate okujjawo omusaabaze yatandise okukaayana ne be yasanzeewo era nga kigambibwa kwabo be yasanzeewo ku stage eyo kuliko omu gwe bayita Mukiga baamukazaako lya Mukiga yamukubye engumi emu n'agwa wansi era omusajja teyazze engulu yafiiriddewo. Mukiga ono aliira ku nsiko era nga poliisi eri mu kumunoonya tulowooza nti omwami ono bw'anaaba akwatiddwa ajja bbeera ekyokulabirako eri aba booda bonna abalina obuvuyo naddala obwekuusa ku stage olw'okuba waliwo gwe mutategeera ali ku stage yammwe. Mu ngeri emu poliisi ekabalagala eriko abavubuka 13 beekutte bano nge bateebereza okwenyigira mu kutta munansi gwangira South Sudan eyatemuddwa mu kawungeezi k'eggulo bwe yabadde ava mu kimu ku kivulu ekyaterekeddwa ku Wanda World nga munansi wa South Sudan ono yabbiddwako ebintu ebiwerako omuli amasimu, ensimbi enkalu n'ebintu ebirala bingi. Luke Sizira ategeezezza nti abakwate basangiddwa n'ebimu ku bintu ebiteeberezebwa okubeera eby'omugenzi nga mwe mwabadde amasimu, ebiwandiiko ebitali bimu nga biri mu mannya agatali gamu nga kiteeberezebwa nti oboolyawo ge gamu ku mannya agabadde ag'omugenzi. Naye n'ategeeza nti bagenda kwekenneenya empapula zino era bawuliziganye n'ab'enganda z'omugenzi South Sudan bazuule amannya ge amatuufu. Kulacha basafa mazi Dennis Katoluwanda ga wana kusitebe cha polisi ekikulu Enaguru mu Kampala. Musaza budo basente bebe gombola mu disitulikiti y'Bukomansimbi balagiddwa obukiiko bw'ebyalo bw'ebyokwerinda obwakolanga mu biseera by'okulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19 okuddamu okukola okulwanyisa obuzo obubbi obuzeemu. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior akatuwa ebisingawo. Kiddiridde obubbi naddala obw'emmere n'ebirundibwa nga businga kolebweyo mu matumbi budde nga bannannyini bibbibwa batendereza eyazimba Alex Ekigudde nga yennyini ntebe wa Kagologolo Town Council agambye nti ewuwe basinga kubba mmere ey'amatooke bannyiniyo gye babadde bategese okutunda mu biseera bino eby'ennaku enkulu. Ssekiguddo oyo agambye nti basazeewo ku buli kyalo kudde mukolebwe patrol mu biseera by'ekiro ng'oyo yenna anaasangibwa ng'atambula ewatali nsonga wakwetaasiza ku poliisi gye banaamusuza. Nga tawuni kanso buli kyalo waliwo ttiimu gye twakozesanga emabega eri mu bubbi obungi gye twakomezaawo kasikaziwera saawa 3 nga bo bajja kati ebyalo birina okubeera ne koodi ng'olina koodi emu gy'oyogera ne bamanya nti oyo wa ku kyalo oba ne bamanya nti olina obuvunaanyizibwa obukutambuza ekiro naye oyo yenna n'alugwamu nga talina buvunaanyizibwa bumutambuza kiro oyo tuba tumutwalira mu babbi alina kusula ku miguwa ebirala n'abinyonyola nga bukedde. Enkola bw'etyo esaliddwawo ne magombolola amalala okusobola okukuuma abantu n'ebintu byabwe. Kulasi BSFM entegesi y'enkuuka vimba Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Musaza Singo abakulembeze b'e Kasanda beeraliikirivu olw'amakubo agongedde okwonooneka mu kiseera ky'omuggalo ogw'Ebola. Sebufu baana ba Kintu. Entambula buli olukya yeeyongera okukaluba mu disitulikiti eziri ku muggalo ey'omu Mubende ne Kasanda olw'amakubo agasinga obungi mu kitundu kino okuwa omuggo kamwaganya
ngaba na amanyi basinga gateka mukulwanyisa kirwadde kyebola mu kiseera kino. Ssentebe wa disitulikiti ye Kasanda Fred Kasirizi mulategeezezza nti amakubo mangi mu kitundu kye kino aga gavumenti wamu n'aga agavunaanyizibwako disitulikiti gonna gawomoggoseemu aganye era nga kizibu ogayitamu. Olw'enkuba etonnya obutasalako buli olukedde, ono annyonnyodde nti obuzibu businze kuva ku bbula lya nsimbi ez'okulima amakubo gano ng'amaanyi basinga gassa mu kulwanyisa kirwadde ky'Ebola ekirudde nga kitigomya abantu mu bitundu bino eby'emubende ne Kasanda. Fred Kasirizi mulawano asinzidde n'awanjagira Pulezidenti Museveni okuvaayo abalowoozeeko nti kubanga ekituuse embeera ekalubye ng'amakubo gonna mu kitundu kino tegakyayitikamu era bw'etyo kino kivuddeko kalubiriza eby'entambula wamu n'obusuubuzi kwogatta ne mu mbeera ez'obulamu obwa bulijjo. Eza disitulikiti mbi n'eza bulungi bwansi. Pulezidenti bw'aba kati amaaso agajje ku Ebola atunuleko ne ku nguudo. Ng'oggyeko disitulikiti ye Kasanda naye n'emubende guli gutyo, ng'amakubo gonna gafuusa ebisinde bya nte era ng'agali mazibu nnyo okuyitamu era nga n'agamu kugga emigga gigasaze negagigakutula ku bitundu ebirala. Sebuufu baana ba Kintu Kironde, CBS FM, Emubende. Wabaruse wakasatiro n'okutya esemba buli mu mawogola olwasemake yagenda okutega emmale n'atadamu kulabwako. Omusasi waffe Jimmy Ssekabiito katuwa ebisingawo. Akasatiro akabaluseewo kano kali ku kyalo Nanseko mu muluka gw'e Kasalu mu ggombolola y'e Mabindo. Ssemaka Gerard Kawooya ku lunaku olw'okutaano ku ssaawa nga nnya ez'ekiro bwe yafuluma mu maka ge n'akwata pikipiki ye n'agenda ku ddaamu ewa Dr. Nsamba mu faamu okutega emmale. Ssentebe w'ekyalo Kigejjo Paul Kiruta abowa Kasako Sebwa Simon ngono ye mukiise w'eggombolola eno ye Mabindo ku lukiiko lwa disitulikiti okuvoola omutuuze waabwe Gerard Kawooya teyaddamu kulabikako. Ekireeseewo akasattiro n'okulowooza nti Gerard Kawooya yaliba yagwa mu mazzi n'afa ye pikipiki kwe yali atambulira okusangibwa ku ddaamu awateeberezebwa okubanga we yali ategedde emmale ng'esimbiddwawo era nga erimu n'ebisumuluzo byayo. Pikipiki eno erabiddwa omutuuze Godfrey Kisamake Lubulwa abadde akedde okunoonya ente ye era naye awatali kulonzalonza adduse n'atemya ku basirikale aba traffic nga bano bwe batukuumira mu mugga Kyojja nabo abazze pikipiki eno ne bagijjawo. Abo wakabategeeza nti yagenda n'ejjambiya bbiri ne tochi era baasemba okuba ku ssimu ye ku ssaawa nga mukaaga ez'ekiro olwo tebaddamu kumuwuliza. Kati bateebereza nti yalibanga yagwa mu ddaamu eno era owulira bino nga poliisi n'abatuuze batandise okunoonya n'okukebera mu mazzi obanga yagwamu n'oluvannyuma n'akwatira mu ttosi. Nze Jimmy Ssekabiito kula CBS wano Ssembabule. Ebule ennaku mbale okutuuka ku nkuuka y'omwaka guno Vimba, ssentebe w'abaami b'amasaza aga Buganda era omwami wa Kabaka w'essaza Buddu Pookino Jude Muleke asabye abaami ba Kabaka okwongera okubunyisa amakulu ag'enkuuka eri abantu. Pookino Jude Muleke era akowodde bannabuddu n'abantu ba Kabaka mu masaza amalala okweyiwa mu bungi mu Lubiri e Mmengo mu nkuuka ya Kyabbasanga 31 December. Tugenda okumalako omwaka naye Ssaabasajja Kabaka bulijjo ateekerateekera enkuuka. Enkuuka eriwo ngenda kuza omwezi 31 omwezi guno ogwa Ntenvu omwezi ogwa 12. Nkunga abaami b'amasaza mwenna gye muli, abantu ba Ssaabasajja Kabaka mwenna gye muli, tugende tweyiwe mu nkuuka. Naye buli lw'owulira akalango k'enkuuka simba omuti, tugenderera okuma obutonde bw'ensi. Mbasaba mwenna mweyiweyo mu nkuuka tujaguze ate tusobole okuyingira omwaka omupya nga tulina essanyu. Mbaagaliza omwaka omujja ogw'essanyu. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Ssenkulu wa Laadiyo Kyabbaasa Omukungu Michael Kawooya Mwebe yeebazizza nnyo bannabuddu olw'okujjumbira enteekateeka za laadiyo eno nga eya CBS pewosa n'enteekateeka endala nnyingi ez'Obwakabaka. Omukungu Michael Kawooya Mwebe asinzidde mu kibuga Masaka n'agamba nti ng'oggyeko okuwuliriza Kyabbaasa, bannabuddu bawagizi nnyo eri enteekateeka zonna ez'Obwakabaka era n'abasaba obutassa mukono. Ebifulumizibwa abanoonyereza ku mpuliriza ya radio ebbanga lyonna batulaga nti ekitundu kye Buddu n'ebitundu ebiriraanyeewo kiseera kye kinywa akendo mu bitundu ebirala byonna mu kuwuliriza radio, tuzita ratings mu luzungu. Ate era tukirabye nti bwe tukolerayo emikolo egya bingwa myoleso gy'obujja CBS ogwa CBS pewosa gwe twakamaliriza n'emikolo emirala mingi abannabuddu bajjumbira nnyo
bavayo n'obwagazi bungi ne betubatu taddewa kasete ketusabye bakasasula tebeerekeramu kale banabuddu sinza kubali azamanya nesibebaza biwao n'ebitundu ebirarambyebaza nesi kyekyokka ebuddu evayo ebirango bingi nnyo ebyamakampuni amatono tono ebyamasomero ebyokufa ebyennyimbe era banabuddu bo bawagidde Ssaabasajja Kabaka bawagidde rediyo ye bawagidde gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka nga teberekeddeemu wadde noliso wetubyebaza nnyo. Meya wa Kampala Central Salimu Uhuru atabukidde abasubuzi bo mu Kampala abakyaganya okuteeka mu nkola ebiragiro eby'omukulembeze w'eggwanga ebyayisibwa mu kulwanyisa ekirwadde eky'Ebola. Meya Salimu Uhuru binabyogedde ayo abyogedde abakungu mu kitongole ekya KCCA aba USAID n'aba UNICEF balambula ebifo eby'enjawulo mu Kampala omuli ekikuubo n'ebitundu ebirala okulaba engeri gye bitadde mu nkola ekiragiro eky'okulwanyisa ekirwadde eky'Ebola. Dr. Marco Buwa omukuba vunanyisibwa ku ndwadde ez'enjawulo okuva mu KCCA agambye nti basazeewo okutandikira mu kikuubo olw'abantu abangi abatuukira mu kitundu ekyo era abakuŋŋaanirayo n'okolera emirimu gyabwe basobole okumanya ebirina okukolebwa okwekuuma ekirwadde eky'Ebola. Ssentebe wa shauri ya Kaatwala n'ekikuubo Bashir Muwonge agambye nti byetaagisa byonna biteekeddwa mu kikuubo okutaasa abantu ekirwadde ekyo. Munadini okuva mu lutiko ekitovu atabukidde abakristu abawa bannaabwe amagezi beetaba ebikolo ebyakala okukalenzi mu kifo ky'okubabudaabuda n'okubalaga ekkuba eggolokofu. Reverend Father John Bosco Kabalu yabadde ku kyalo Bulayi mu division y'ennyendo Mukungwe ng'akulembeddemu ekitambiro kya misa eky'okujjukira abagenzi Joseph Kiyimba ne Matilda Nakyajja nga bano be bazadde b'omusubuzi Ssaalongo Kimera Richard ow'ebukakata. Omanyi tutya nnyo okulambika n'okuyamba bannaffe okumanya ekituufu bw'omusanga ng'alina ebimusoomooza nti omanyi nno waliwo wali omusawo enasooka okukwata ku kkuba erigenda ewujja olw'akafande ke nasanga waliwo omusawo omuganda naseka yamba mutuufu waggulu we wati wali kulya mupisikopi jasio kati wansi n'eri ekkubo awammanga waliwo akapanda ak'omusawo omuganda naseka yamba naye baana abali okumpi n'embuga y'ekereziya obbendo bendeerye Masaka bacha asobola okuba n'obupande bwebuti mu kyalo kyabwe kyebuuze gwe munno bw'omugamba nti totelebuka omusalira magezi ki. Ebyo nga biri bityo Ssaabasumba w'essaza kule ly'e Kampala Kitaffe Paul Ssemwogerere asabye abakristo obutamala gajaguza amazaalibwa ga Yesu Kristo nga bakitwala ng'ekinyumu naye bakitwale nti budde bwakwebuulirira. Ssaabasumba bino abyogedde atongoza enkola y'ekereziya eneeyitwangamu okwebaza ku bantu ba Katonda abalina bye bakoze era bye bakoledde ekereziya w'Omukama n'abaweereza baayo mu biti eby'enjawulo ng'omukolo gubadde mu luggya lw'ekigo kya Lubaga Cathedral era gwetabiddwamu mbaka wa Papa mu Uganda mbaka wa Papa yawummula Ssaabasumba Augustine Kasujja. Amazaalibwa amalungi n'omwaka okumalako obulungi omulembe gwe tulimu ku Krismas baagitubbako tekyali yaffe abasuubuzi baagitubbako kati bakolera mu nsi kadi abazzukuba si bakristu ne bazzukuba kubanga tukulefa bakristu ab'ebisanyusa eyo gyetuli gyetutambulira nabo kati nabo baagitubbako kristu bamugyamu ne bamuteekamu entertainment era bangi abanaakola ebikujjuko tebajja kujja okusoma ku Krismas bajja kuba bakooye nnyo bagee twakooye ganamazaalibwa gatukooyeza okufa kofi naye ng'ebyabakooyeza birala si byakwegayirira nakusanyukira mukama waffe Yesu Kristu azaaliddwa awo nno kristu tumuze mu Krismas kinsanyusiza nnyo okulaba nga kwaya za fezino kyokye beetegekedde bamaze ebbanga bajja buli lunaku ne bakola practice tewali musaala gubaweebwa kumanya obembo ebaze ekulira ne transport. Ssaabasumba Ssemwogerere bw'abadde ayagaliza bannayuganda amazaalibwa ag'omulokozi amalungi era asabye abakristo obutamala gakola bijaguzo ne banywa omwenge ne beemalamu ng'abantu nga beerabidde nti obulamu bulina okugenda mu maaso. Kereziya ekiteekateeka nti kaloozi zino ziyamba abantu okwewulira ku mazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo wawo n'entertainment ebeeramu naye ekikulu ekigenderera kikufuna mpaka onaavuganyiza ani asinze tuyizije tutya naye ebigambo ebiyimbibwa tubeere nga tuyeebuulira nga twebulira kutukyamagere kye ky'okwefuula omuntu ekyokufuuka omuntu ka Mukama waffe Yesu Kristo. Mutukoze bulungi ne tubeera mu ssaala akawungeezi k'olwaleero okuva ntumazze wano njagala okwebaza mwenna abasobodde okujja okubeerawo bano ne batayimba ne balema kuyimba nga tewali bantu babawuliriza balabye mwenna mubadde tunyumirwa ate nga twegayirira era akalombolombolo kano nange nkasemba keyongereyo mu maaso ongere okwegayiriranga n'okutegeera amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo.
Cathedral Administrator Warubaga Lutiko Reverend Father Achilles Mayanja abwabadde yanjula enteeka teeka eno ekyali empya ttuku agamye nti yagikopye mu nsi za Bulaaya. Abakozi n'abakristu ababagabudde babagabudde ekijjulo era ne babaweebwa n'ebirabo eby'enjawulo ng'era abayimbi mu kwaya eziwerera ddala mwenda okuva mu bigo okuli Rubaga Ndeeba ne Nalukolongo babyetabyemu. Abalimi b'emmwanyi mu disitulikiti y'e Kalungu mu ssaza Buddu bataddewo cooperative egenda okubagatta wamu n'okubakumaakuma basobole okuganyulwa mu kirime kino nga boogeza ddoboozi limu. Omusasi waffe Muzaffar Nsubuga katuwa ebisingawo. Cooperative ena abalimi b'emmwanyi mu disitulikiti y'e Kalungu gye bataddewo etuumiddwa Bannakalungu Coffee Farmers Cooperative Union amakanda bagatadde bukulula ku masaaba. Abalimi b'emmwanyi bano nga bakulembeddwamu Ssekasamba Seifu ssentebe wa cooperative eno bategeezezza nti basazeewo okugitandikawo mu kitundu kino eky'e Kalungu basobole okuganyulwa obulungi mu kirime kino eky'emmwanyi nga bwe guli ku balimi bannaabwe ab'omu kibinge e Bukomansimbi bwe baganyuddwa mu cooperative yabwe eya kibinge kofi. Ssekasamba Seifu agamba nti mu kiseera kino balina bammemba basukka mu 16 era nti bano nga bayita mu cooperative eno bagenda kuyambako balimi bannaabwe mu disitulikiti y'e Kalungu nga baba wa magezi ku nnima y'emmwanyi ennungi saako okwongera omutindo ku kirime kino eky'emmwanyi n'okufuna obuyambi okuva mu gavumenti eya wakati. Kyokka Ssekasamba agamba nti nga bali wakati mu kutumbula ekirime eky'emmwanyi mu disitulikiti y'e Kalungu gavumenti esaana eyongera amaanyi mu kusomesa abalimi b'emmwanyi mu kitundu kino eky'e Kalungu bategeere bulungi omugaso n'ebirungi ebiri mu bwegasi. Nze nali badde ndowooza nti gavumenti esooka esomesa abantu bwegasi kyeki ate mulagenda mu gavumenti kuyamba abantu bennyini batere obwegasi kyeki va mu bwegasi kubanga ensulo zonna zikuze nga ziri mu bulimi zitegeera obwegasi. Mu bwegasi bamuva ekintu kitookuba ekirungi mufuna eddoboozi eryawamu okuva eri gavumenti. Cooperative erimu ebirungi bingi naffe abalimi kubanga nga tunafuna maanyi gonna kuva eri mu gavumenti waliwo amaanyi ag'abantu abalimi nga beegasi okutegeera ekifiekiraki ekisinga mu bulimi emmwanyi bagirima batya emmwanyi bagikungula batya bagitunda batya singa tuba tulina emmwanyi gasanga twegasi tusobofuna ebbeeyi ennungi kuva muntu era ajja kutugulako emmwanyi so okujongerako baita omuzungu kyeta value addition ensonga etalisiza obwegasi buno obwema ate nga tusinza ne ku bantu abatusoosire bannaffe tugeze nga bakibinge tibakoze bubi. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffar e Kalungu mu Buddu. Banaffe n'ekyo ge mawulire ag'essaawa eno okuva mu bitundu bya Buganda nze Joshua Musaasizi Nsubuga.